mbabuzako abalunji mwase mtia mwebele kwe kumila kuprojan media tv kwa tanda wa kulabikanti o tuwe yunga ko tuwe yunge ko ngo subscribe nga tusobolo kulabikanti tukutusako ama uliga fagawe na kakagwa wa mubu wangu dala ngate wali wona nsonga yona ya kulabikanti tuwe kuwasa ama uliga fag entertainment sako na gaga sports gasange kuprojan media dotiko mwale ama uliga malunje nyo gota sanye kulabikanti ate ogena maso osuwe mwe abasinzili de Dubai ye kata Saudi Arabia bare yoneje musinzi okulabikante mutuuliriza tubabuza ko mwebale ne mirimu je mugena maso nokulabikante mukola ate banaffe banayuganda mwebale kulabikante natera namwe mujye kumideko mwemwe na abasinzira yoneje musinzira mugwanga la Uganda mbabuza kera ne nyongero kubaga mante mwebale nyo mwebale danamu ate mwebale kulabikante mwina ebe bya mukola okusoba kulabikante obulamu natera bugena maso fetwa bagamira tugenda ko kulabikante tubawereza wano ku Projourn Media TV Atera njagala okutegeza encha yolna ko ralero ntitake nayo yavuddeyo nebako ensonga bye ensonga zeyogera ku nsonga ya bomu ezagenza maso nokulabika nti zitulika olunaku olwokubiri mu gwanga lya Uganda wano mu Kampala mu bitundu awo ku CPS ne ku Parliamentary Avenue take yavuddeyo era netegeza bweti Yagambye kyannaku nnyo ku bomu ezigenze mu maaso n'okubwatukira mu kibuga Kampala saako n'okusanyawo obulamu bw'abantu ne bagenda e Kaganga eyo gye batambuliza obugongongo obwato abamu ne babeera nga bakoseddwa nnyo ate abalala ne balabika nti natera batwaliddwa mu malwaliro oluvannyuma lw'okulabika nti bakoseddwa nnyo saako n'abo abasirikale abakubiddwa ennyo abaalwala oluvannyuma lw'ekibwatukira ekyo ekyamanyi ennyo ekyabbomu ate nga abamu bali bagenze kulabika nti bataasa obulamu bw'abantu obwali bugenda maaso n'okulabika nti bugwawo take yagenze maaso nevumirirwa ebikola bino negamba nti ebikola bino bya kituju nnyo tebisanye kulabika nti bikolebwa abantu abayina omubiri n'omusaayi netegeza nti lwaki abantu babeera n'emitima emibi egy'ekituju okutuuka ku ekyo era yagenze maaso nekabira wamu oba nenyura wamu nezo family ezifiridwako abantu baabwe saako nezo family eziri mu government naze zafiridwako abasirikale baabwe negamba nti bambi kitalo nnyo kitalo ddala atera negenda maso negamba nti bannange abo abakyali abalwadde abafunyeko obuvune katusabe Katonda oyo agende maso abawonye tusobola kulabika nti natera tuddamu ne tubakubako kumunye Mwecho take, yegenze maso netegeza nti atena yo yaltegede konti abali mubikola bino ebyokulabika nti bakola obutuju obw'amaanyi obwenkani dawo kyekibiina ekimanyikiddwa nga ki Allied Democratic Forces kye nakutegeza kawo ekya ADF kigenze maso n'okulabika nti kitulugunya bannayuganda saako ne neighboring country yaffe oba eggwanga eritulinaanye erimanyikiddwa nga DRC oba giyite Democratic Republic of Congo yagenze maso netegeza nti okusinzira ku polisi oba omwogezi wa polisi amanyikiddwa nga Fred Enanga oyo yabategeza n'abagamba nti abantu bangi bafudde naye ate omu ku abo abaalina bomu mu kiseera ekyo bamukwata ne bamukuba atera ne bamuta bwetyo take bwe yagenze maso n'okulabika nti natera egenda maso n'okumya bannayuganda ne bategeza bannange mubeere bagumu naffe tuli wamu namwe tunyola wamu namwe embeera eno tugirimu fenna tujja kulabika nti natera tugiyita mu fenna n'olw'ensonga eyo temulina kulabika nti mweraliikirira naye yagenze maaso nevumirira ebikolwa bino negamba bya kituju nnyo tebisanye kulabika nti natera bikolebwa bwe biti mu ggwanga lya Uganda nja kuba nkwongerayo n'amawulire mangi nnyonyo sigano gokka bwa bomu waliwo n'amalala gwe tulokalire tova ku Projourn Media TV ndeta amawulire mangi nnyonyo gwotesanye kulabika nti muganda wange ate ogenda maso osubwe kama loso kunywa no kumazika nkomeo